Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Hi Rogers, can I ask you something? Shoot. What does corruption mean? Well, summarily, corruption is abuse of public power for personal gain or for the benefit of a group to which one owes allegiance. For example, when a public office is abused by an official accepting or soliciting a bribe. By the way, private people can be corrupt too, like bribing police officers to escape fines. Okay. So exactly how does that concern me? Well, do you pay taxes? I guess, yeah. What does that have to do with this? Everything. Because those taxes you pay are supposed to facilitate services you use, like water, electricity, roads construction, medicines in hospitals, name it. Okay, that is much bigger than I thought. But it can be stopped, right? Well, yes, it can, although it may not be as easy as it sounds. And here is the reason why. Corruption roots are grounded in our country's social, political, economic, bureaucratic traditions and policies. So, what has kept it going this long? I mean, why don't we stop it? Well, the main reason why it has been here for so long is because institutions are weak, either as a result of poorly defined ethical standards of public service, weak administrative and financial systems, or ineffective watchdog agencies. What can we do to stop it? At a national level, we must focus on strengthening the independence and effectiveness of public institutions that fight corruption. At a personal level, we must commit to never giving a bribe. I promise I'll never give a bribe. Well, that's a great decision you have made. Me and you now have to spread this message to all our friends. If we all do our part, corruption will be no more. This message is brought to you by Alternative Digitalk. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Amacha malungi erigwe munange atwekumiddeko program ya Mighty Drive era nga nze Omumbejja Luwedde Lilian okubanga njikutuusaako era ng'olunaku olwaleero tulina omukulu Kiria Ismail ono nga ye mukulembeze wa Uganda Young Democrats era nga munnange ono agenda kubanga atubuulira ku nteekateeka z'ekibiina ki Democratic Party zekiina mu kuzza obujja enkalala z'abalonzi weewaawo n'okusunsulamu abo abagenda okubanga bagikwatira bendera mu bifo by'obukulembeze ebyenjawulo naye nga sinaba kubanga ate mu kutuusaako kansooke nkutwale butereevu mu updates zaffe ez'olunaku olwaleero ate osobole okumanya ebigenze maaso mu ggwanga nze Omumbejja Luwedde Lilian okubanga nkutambuliza programu eno okutuuka ku ssaawa 4 ez'akalasamayanzi nga tuttanya ku nsonga ez'enjawulo tuli butereevu ku The Alternative Uganda ne Digital TV gye mikulu kw'osobola okubeera nga ate otufunira so osobola okuba nga oteekayo comments oteekayo ebibuuzo ne tuba nga ate tutambulira wamu ku Alternative Uganda ku Facebook ne YouTube gye mikulu gy'osobola okuba nga ate oyitako n'osobola okuba nga tuwuliziganya oba nga obuuza ebibuuzo byo nemba nga ate mbikusomera so njagala nkutwale updates zaffe ez'olunaku olwaleero osobola okuba nga otegeera ebimu ku ebyo ebikoze amawulire mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo era naawe omanye munnange ebifudde gy'otasobodde kubanga ate obeera ate ne mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo njagala nno updates zaffe nzitandike n'omukulembeze w'eggwanga General Yoweri Kaguta Museveni yabadde Kasozi k'Abayivu e Makerere nga bano nno bagenda mu maaso n'okuba nga abategese omwoleso ogwa research gwe bazzenga bakola weewaawo n'ebimu ku ebyo basobodde okubanga bakola mu science ne technology era ng'omwoleso guno gwabaddeko abakulembeze ab'enjawulo nalabye Minisita Muriku Kaduchu ow'ebyenjigiriza ebisookerwako yabaddeyo nnyo nategeeza nti Makerere University emaze akaseera nga nno munnange bano bakola research ku butya
science ne technology wasobola okubanga atutuusa era nga munnange n'omukulembeze w'eggwanga awo nno we yabakidde akazindaalo n'ayogerako munnange gye bali okulaba nti ayongera okubategeeza nga ensonga ya science ne technology bwegenda okubanga eteekebwamu amaanyi. N'alabyako ne Dr. Musenero ku mukolo ogwo era nga munnange guno gwatandise olunaku olw'eggulo ng'omukulembeze w'eggwanga General Yoweri Kaguta Museveni yabaddewo nnyo kubanga omwoliso guno agugulawo eno nno era yasinkaniddeyo n'abakulembeze b'abayizi ku ttendekero lino erya Makerere University nga Guild President munnange ate omulonde eno nno ku mukolo wabaddeyo nga bwe nkugambye nti abakulembeze bayitirivu nnyo wabaddeyo abaminisita ab'enjawulo still wabaddeyo ne Professor Barnabas Nawangwe ono nno munnange ku kasozi k'abayivu e Makerere University akolera ddala omulimu ogw'ettendo. So omukulembeze bw'atyo bwe yabasuubiza nti ensonga ya science ne tekinologiya egenda kubanga eteekebwamu nnyo amaanyi okulaba ne research ono gwe bakola okulaba nti munnange abayizi ate bagendera ddala mu maaso n'okubanga bakola ebyo bye bakola weewaawo nga bayambibwako ate nno munnange gavumenti mu kusobozesa eggwanga okubanga beetengerera weewaawo n'okubanga basitula ate ebyenfuna. N'agamba nti munnange obuyiiya bwo bwava dda nnyo wabula nti abazungu munnange balowoozesa abantu nti ebyabwe oba oliawo bye birungi ebisaanidde. So bino nno byabadde still ku mukolo ogwo gwennyini nga gulawo sabbiiti eya tekinologiya ku kasozi ak'abayivu e Makerere. So bino nno mulimu science n'ebirala bingi nnyo ye research abayizi bano gwe basobodde ate okugenda mu maaso n'okubanga bakola. Njagala nve kugulira eryo ate ngende kugulire eddala. Waliwo munnange ebyo ebigambibwa nti waliwo ababaka ba parliament okuva mu kibiina ki NRM oba National Resistance Movement abagambibwa okuba nti baweereddwa emiliyoni 1,000 buli omu nga kigambibwa nti bano munnange baweereddwa ensimbi ezo nga akasiimo. Munnange okusinziira ku leader of opposition omukulu Joel Ssenyonyi ku bubaka bwe yagenze maaso n'okuba nga ateeka ku mikutu gye mugatta bantu yagenze maaso n'okuba nga ategeeza nti ssente zino ziri mu kugenda maaso n'okuweebwa ababaka kubanga akasiimo olw'etteeka ly'emmwanyi weewaawo n'ekyo ekiroboozebwa nti ennongoosereza zino ezaakoleddwa mu tteeka ery'okuba nti bakomyawo General Court Martial nga eno nno munnange y'emu ku ezo ensonga lwaki bano baweereddwa akasimbi. Ssente zino zambu tebinnaba kubanga bikonfamingibwa abakulu ate ab'enjawulo wabula munnamawulire wa President omukulu Frank Kirunda yagaanye okuba nga naye akakasa ensonga zino oba akakasa okuba nti bano baweereddwa akasente nga nti naye mugenda mwebuuliza ababaka bennyini babe nga babategeeza oba ddala kituufu akasente kano baakafunye obanga ebyo byonna ebyogerwa bya bulimba. So kati nno munnange ebyo nno bikyali byambo naye ffe tujja kweyongera okutegeeza ebyo ebinaaba bivudde esayidi eyo olw'ensonga nti bino bizzenga byogerwa munnange mu biseera eby'enjawulo bw'ojjukira kujjawo ekkomo ku bisanja okuba nti munnange nawo kigambibwa waliwo akasente akaagabibwa. So kino tekizze mulundi gusooka oba tekiwuliddwa mulundi gusooka enfunda eziwera bino tuzzenga ate tubiwulira naye ffe tujja kweyongera okubanga munnange ate tukutuusaako ebyo byonna ebinaaba ate bigenze mu maaso essayidi eyo. Kakati omwami oba omuvubuka amanyiddwa nga Ronald Katende nga ono nno abadde akolera ddala emirimu egyalejjalejja ekatwe eyo nga ono yalabikira mu katambi nga ayiwa kazambi ate mu mwala yagenze maaso n'okuba nga agombebwamu obwala era nga ono nno bwe yasimbiddwa mu maaso g'omulamuzi munnange yaguddwako omusango ate munnange ku kooti ya City Hall wano mu kibuga
Kampala era ng'ono yasindikiddwa ku alimanda kubanga munnange yeebakayo okumala ebbanga. Katambi kano kasaasaanidde ku mikutu gye mugatta abantu egy'enjawulo era ng'omwami ono alabibwako mu katambi ako ng'apaakinze ate ekipiki oba abamu kye bayita kitukutuku n'aba ng'ajjako kasasiro ate n'agenda mu maaso n'okuba nga amuyiwa mu mwala nga enkuba egenda mu maaso n'okuba nga efudde emba. Kakati kasasiro oyo munnange azibira ddala emyala era nga kasasiro ono alemesa amazzi okuba nga gatambula bulungi, kale nekiviirako emyala okuzibikira ate munnange ne babeera nga abantu balugulamu obulamu. So akatambi kano bwe katambula ku mikono gye mugatta bantu weewaawo poliisi munnange neeba nga egenda maaso n'okuba nga ekwata ate omwami ono era oluvannyuma lw'okuba nga akwatibwa munnange n'abeera nga akuumirwa ku poliisi eya CPS mu Kampala ng'eno nno gye yaggiddwa olunaku olw'eggulo okuba nga aleetebwa maaso g'omulamuzi wa kkooti esookerwako nga ono amanyiddwa nga Edgar ate Kalikire. Katende omusango yagukkiriza weewaawo n'asaba kkooti okuba nga munnange emuyimbula ku kakalu kaayo kubanga mukyala we ali lubuto era ng'ono asulirira kubanga ate no munnange azaala. Kale no munnange n'ategeeza nti n'okumulabirira ono yagenda maaso n'okubanga yamulabirira. Obukusaba kwa Katende omulamuzi yakuganye weewaawo n'aba nga amusindika ku alimanda eruzira okutuusa ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi guno gwennyini era nga n'oludda oluwaabi bwe lukuŋŋaanya obujulizi ate nno munnange obumuluma. Kakati Katende yanditanzibwe nga si ya bukadde 11 ng'ekibonerezo ekirambikibwa mu tteeka eriruŋŋamya munnange obutonde bw'ensi. Kino nno kigenda eri n'abo bonna abagenda maaso n'okuba nga bakola ekikolwa ng'ekyo oba abagala okukola ekikolwa ng'ekyo omukulu Katende kye yakoze munnange naawe ojja kubanga osibwa olw'ekikolwa ekyo. Ffenna tukwatize wamu mu kukuuma ate obutonde bw'ensi. Gavumenti yagenze maaso n'okuba nga etegeeza nga bwe bamaze okuba nga ate bakaminga up n'ennongosereza bagenda okuba nga bateeka mu tteeka oboolyawo erikkiriza General Court Martial okubanga egenda maaso n'okuba nga ekola. Bano bagamba nti kkooti ensukkulumu byonna bye yasaba bagenze maaso n'okuba nga babikolako. Kakati ku ntandikwa y'omwaka guno kkooti ensukkulumu yagenda maaso n'okuba nga ewa ensala ku buyinza General Court Martial bweyina ne mu kugenda maaso n'okuba nga ewozesa abantu ba bulijjo. Kakati no munnange mu kkooti eno ensukkulumu abalamuzi ab'enjawulo bagenda maaso ne bajungula obuyinza bwa General Court Martial nga bagamba nti enkola y'emirimu mu General Court Martial bwewaawo si yeesaanidde mu nkola ey'amateeka nga bagamba nti abatuula ku pane eyo eya General Court Martial tekuli si bannamateeka era nga bagamba nti bwe baba nga baagala okukomyawo kkooti eno kakati beetaaga okuba nga pane eyo bagiteekako bannamateeka abamanyi ensonga z'amateeka nga bwe zitambula. Kino kiddiridde chairperson wa General Court Martial munnange Freeman Mugabe bwe yagenda maaso n'okuba nga asalira munnamateeka Aaron Kiza munnange musango n'aba nga amusindika ekitala yeebaka ebbanga lya myezi 9 ng'ono nno omusango gwali gumuvunaanwa gwali gwakuyisa lugaayo ate mu kkooti eyo agenda maaso n'okuba nga agiyita amannya ag'enjawulo. So Dr. Chris Baryomunsi era ng'ono ye minisita w'ebyamawulire yagenze maaso n'okuba nga atangaza nga ategeeza nti munnange byonna bye basaba oba obukwakkulizo bwe basaba munnange bwe babasaba okuba nga batereeza bagenze maaso n'okuba nga babukolako nnyo nga okuba nti munnange bassentebe b'akakiiko kano ate nno munnange oba bassentebe ba kkooti eno balina okuba nga balina obuyigirize obwetaagisa mu by'amateeka. So ne baba nga bakakasizza nti munnange ebyo byonna kakati babirina balindiridde bulindirizi kaseera akatuufu okulaba nga ate nno munnange n'ensonga eno nayo ekolwako. Njagala nve kuggulira eryo neeyongereyo ne minisita w'ebyamateeka munnange Norbert Mao olunaku olw'eggulo yabadde mu kakiiko ka Parliament akakola ku nsonga z'ebyamateeka ng'eno nno yabadde agenze kubanga ayanjayo embalire ya ministry munnange n'okulaba butya bwe basobola okubanga munnange
baleeta enkola empya eya electronic voting eno nno oba wakulonda nga ate tukozesa ebyuma bikalimagezi okulaba nti beewala ensonga y'okubba obululu nga bino bya kinkumu okubanga beewala abantu abalonda omulundi ogusukka ate ogumuso bwato bwe yalabise mu kakiiko ka Parliament akakola ku nsonga weewaawo ez'ebyamateeka era nno yabadde agenze kwanjaayo embalirira oba oliawo gye baagala nga ministry ya buwumbi 201 ng'agamba nti munnange essente zino newankubadde baze bawadde naye ssente ntono olw'ensonga nti balina okuba nga bakompesetinga abantu abo abaafiirwa ente zaabwe mu bitundu ebya Teso weewaawo n'awalala nga wano beetaaga obuwumbi 521 naye nga ate yo gavumenti yabawaddeko obuwumbi 81 bwokka ng'agamba nti ssente zino ate tezimala wabula bwe yabadde mu kakiiko ka Parliament akana akakola ku byamateeka yagenze maaso n'okubanga ategeeza nga bw'ayagala enteekateeka y'okulonda nga tukozesa tekinologiya ebenga abakakiiko akakola munnange kutegeka akalulu mu ggwanga nga nabo bajja adoptinga ng'agamba nti eno yakukola nnyo oba yakuyambako nnyo okutaakiriza ensonga y'akalulu akabadde kabbibwa. Omukulembeze w'eggwanga General Kaguta Museveni yagenda maaso n'okubanga yeemulugunya ng'agamba nti ab'ekibiina ki NUP baamubba akalulu oba baamubba obululu miliyoni 2 so ng'agamba nti singa naffe tudda mu kulonda oba mu kulondesa nga tukozesa ebyuma bikalimagezi ensonga ng'eno ejja kubanga erinnyiddwa ku nfeete so kakati omukulembeze w'ekibiina ki Democratic Party omukulu Norbert Mao era nga ye minisita w'ebyamateeka naye n'abanga agisembye naye n'ategeeza nti munnange eno nno yali badde adoptingibwa oba ekozesebwa mu kulaba nti ate tulonda mu mwaka ogwa 2026 wabula etteeka teri kifuula kyakatala nti abakakiiko k'ebyokulonda balina okuba nga bakozesa ate enkola eno naye nga Honorable Mao yategeezezza nti munayi n'etteeka eryo bagenda maaso n'okuba nga balikolako okulaba nti ate bino nno bikyusibwamu. Updates zaffe bwezito bwe zitambudde njagala tugendeko mu kuwummulamuko katono nnyo bwe tukomawo Mighty Drive egenda maaso omugenyi waffe Kira Ismail nga bwe tumulindirira okuba nga atwegatako kale ate tubenga tweyongera yakadde kanaaba kongeddeko njagala nkomewo nkuwe munnange ebya Uganda Police ne munaabwe yagenze maaso n'okubanga attibwa ku bigambibwa nti yeenyigira mu kubanga waliwo omusibe eyafiira mu kaduukulu ka poliisi so katuwummulemu katono nnyo Mighty Drive ekyagenda maaso.